Ugandan lifestyle, amanyanze sigaba muri jiri. Mwe bale kulaba kosa no kugoberera imbozi zino zona zona zona. Okay, kale, no, ebivaako owomuko Yesu muto, yawasa omchala Jacqueline nakawoya mwatu tibiwomya nakabururu. Bagamba omukatu fuki dezike atabuse. No, agabako saidi zeyo, ebulenga bugonya. Kati no, enewali omchala Grace Jane enachigude chibirige. Olia, Grace Jane enachigude chibirige. No mwami we chibirige, Joshua. Bano no, babudeo newe kubile enduru, eliba na maulide. Ngabaka amantio muko, Johnson, Norman, Ogola, oba, fegotumanyinga Yesu muto. Nti yawasa muwala wawe na embo tufu, babadeo ne miaka musambu, 7 years mubufumbo, na embo baga mambu, teba chamu uliza, teba manyi nabimu kwa atako. Shabulonji nyo, bandange, atamanyi Yesu muto. Yesu muto musumba, ya ina kwa kanisa, asaidize yebulenga, mujukira, yalagula, abayimbi abamu, neba serebu abamu nebafa. Yalagula, omwami Paddy Bitama, mubili kuminena, na agama anti ajakufa, ilagu ato, nafa. Nalagula ni Matthias walukaga ni wankubade ye, achamoga. Mujukira ize zee yaliwo, walukaga, na abena mukutia, na kankana, na atirira, ni wankubadawa mbaga mambustanti, na hivi hatu kiyadano ni kupolisi ye nansa nao. Yatu wakupolisi ye nansa nao, na agama, ukule kanga yesabide, asobola okutereera asobola okuwona. Nafu wano ku lifestyle, omwami oyo Yesu muto, twamukyazaako n'abaako bubaka baweereza bankuba kiyo. Bwati. Katonda okusookera ddala tumwebaza kubanga muli eyo. Tumwebaza kubanga wasalawo. Kubanga newe nalyogedde ebirala byonna nga tewasalawo okunoonya ssente oba okutambula mu nsi ez'enjawulo gye muli eyo. Byonna tebyandikuyambye. Katonda asinzira wo obo otuuse okuyamba. Njagala kutegeeza wakyaliwo essuubi era Katonda bw'abanga waakuyamba atandika okukonekitinga ku bantu ab'enjawulo kati nga bw'olaba wenzize obadde tomanyi nakati ate tusisinkanye ku mpewo. Ogenda kulaba ng'oli ofunye attachment eyo ate ne tuba nga osanga ogenda kubeera ontukako oba okunkubira essimu. That connection is power. Buli we tuba nga tuli connect, buli bw'ofuna connection mukama nga agikuwadde ebiseera ebisinga aba anoonya bwakukwasa ensi yo mu ngalo zo. Obubaka mubuwulidde. Kale we butuukidde olunaku olwaleero nga mu butuufu abazadde bakaaba balaajana. Bagamba nti Yesu muto yatwala muwala waffe n'amuwasa naye ku mbaga yagamba nti no ngenda kutwala muwala wammwe mubeerabize oba mbaleetere muba muleetere okubeerabira. Kati ye maama agamba nti yetamanyi musajja ono kyategeeza. Kumbe mutuufu ndowooza kyali ategeeza nyamubatwalako mubeerewo nga temumanyi nabimukwatako. Bavuddeyo ne beekubira enduulu ne bagamba ne mutuyambe asobole otuyamba atuyambe kubanga ffe muwala waffe titumuuliza. Maama yagasseeko n'agamba wano wasinze okunsobera. Nti lumu yakubira ku mwami ono n'amugamba mbutuufu nandiyagadde okulaba ku mwana wange era neyesitula n'agenda ku kkanisa. Yesu muto gye yali asumba bwati we yatuukayo mbu n'amulaba na yakwata omuggo n'atandika okuba endigazi oba zaali zimukoze eki teri amanyi. Mbonaye maama kenyini ne bamukubiramu. Ne maama ne bamukubiramu kiwoko bamuyisamu owembuya. Naga mutuufu ekikolwa kye yalaba nti mutuufu kya kunyomola oba kya kubwa nyuma. Rubanga lunyomo nyomo. Nonno olwo tribe ezimu wano mu Uganda nti wookuba omukazi oba wootabata mukuba oba tomwagala womukuba kitegeeza nti omwagala. Kati ono yakuba nazaala we n'amugamba nvaako ndeka. Nyazala nagateko nagamba nti ye wamukubira ku ssimu nga mugamba nsaba kwogera ku mwana muwala wange amugamba kimu gwe nesonyiwa muwalawo kyayagala okimanyi nange kyenyagala okimanyi so nesonyiwa. Maama ono yagasseko nagamba nti no omuko abawemula ngosa nobasi oba n'omusindikira ku vidiyo b'obuseewo.
Mubulwamu gaba muwala wange nga muwemula kosa no musindikira bu video obobuseeku. Kale kwa gamba byewunyisa omuko okutuuka okutabuka n'atabukira nyazaala ne sezaala n'abeeranga mbutuufu omwana yamuwaayo naye nga tamanyi kifaayo. Yesu muto afuuse ensonga omwami Johnson Norman Ogola. Tetumanyi kigenda maaso, tetumanyi kiddako naye amawulire ganeno gakyali awo gasaasaanye muko kati sima kikyagenda kuzzaako. Mukyala ke yazze mawulire sibaba omwami ananafuwa n'agamba omwana wamwe wuuyo mumulabeko. Newankubadde nti we bamuloopa ku poliisi bajja ne bamukosa endagaano ne bamugamba nti olina okukkiriza nti omukyala oyo alina okulaba abazadde be mu mwezi at least ko omulundi gumu. Bwe nga onaawasa omukazi nga buli wiiki agamba nti nze ngenda waffe ngenda waffe ngenda waffe ono nonno 7 years bali mu bufumbo naye okulaba ku mwana waabwe bo abagamba nabawa bye nabawa twayanjula twakola embaga kikye munjagaza munneesonyiwe munveeko. Kale ebyo biri saidi zeeyo bulenga bulenga ekyo kye kiriyo abazadde balaja nabagamba nti mbutuufu omusumba yatubuzaako muwala waffe tetumanyi wajaali tetumuwuliza mutuyambe mutusaasire tubeere bulungi. Kati nno kizibu nnyo okuwuliriza ogwakawala nga tonaweza gwakalenzi okiwa bulungi nnyo kati tetumanyi oba omukyala omwami ono gwe yawasa naye ayagala okubula ku bazadde oba akakibwa okubula ku bazadde kitegeeza kati kirina kuva oba okunoonyeza kulina kubeerawo. Netumanya Yesu muto yakweka omukyala oba omukyala kenke nnyini yeeyagalira tetumanyi kifuna bulungi nnyo kitegeeza kati awo tugenda kubanga tukola research tunoonyeeko ku Yesu muto tumanye ate ye kusaidie akyogera kuki. N'olw'ensonga eyo bannange naye we kiba kituufu nti nno mutuufu wakuba nyazaala ekyo nange kimpangudde kimpangudde kuba nyazaala oba muyita maama naye ng'akulaba ng'omutabani kati awo obanga wamuyisaamu ow'embuya kitegeeza oba toseka simanyi kikyaba yakkola simanyi kikyatuukawo naye mutuufu ekyo si kirungi n'akamu n'akeddagala. Kati ebyo nga bikyali awo saidi zaawo ku luguudo olwa Kabaka njagala olwo emengo olugenda saidi zaawo ku lubiri emengo then naawo ndowooza ekatwe awo basanzeewo mwattu omuntu omu eyatemeddwa ne bamuyisa bubi nga olabawo mu bifaananyi ne bamusuula mwala. Abatuuze bagambye nti ayinza okuba nga ababbi be bamwetoolodde ne bamukuba era mu kumukuba ne bamusuula mwala. Bwe kityo mu kumusuula mwala yabaddewo n'alaaja na bannaye mpulira bubi sikyassa sikyakola biki bw'atyo baamugye mwala mu kumugya mwala naye nga buli muntu amutya era poliisi we yatuukidde yamusanze akutuse ne bamugyawo okumutwala naye nga mbutuufu kyatiisizza nnyo abantu b'ekitundu ekyo. Ye chairman amanyikiddwa nga Mukwaya Ali yagambye ekitundu kino eno abantu kati baayiga ekintu kimu nti kafiyo atandika ssaawa emu zigenda okoona ssaawa 2:30 nga tekyali muntu ku luguudo kitegeeza abaliko be babeera abamenyi b'amateeka. Kati oba abamenyi b'amateeka singa basanga omutuuze oba omuntu yenna yenna kitegeeza baba manyi terina omu ayinza kumutaasa awabeera basobola mukolako buki obulumbaganyi. So saidi zaawo ng'oweseeko katono watera obeerawo kabanga lya poliisi ebeerawo kati simanyi oba mbutuufu kuno baagidoogize batya ne basobola okkuba omwami ono baamukubye bubi nnyo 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 ne bamuyisa bubi era n'agenda oba ne bamulekako ebisago ebingi ennyo nnyo nnyo ddala. Newankubadde nti abatuuze baamusangiriza ku makyanga akyali mu akalamu tekyababobedde oba tekyagaanye mungu kumuyita n'agamba mutuufu bakkubye nnyo jangu tulabe baamwambudde ne bamuleka mukoomunda kati simanyi kyabadde kigendererwa ky'okwambula omuntu n'omuleka mukoomunda oba babadde bamubbye oba babadde bamukoze eki nze simanyi naye kyenyinza obagamba bannange twegendereze saakasita zikuona bbiri manya nti bakuuma ddembe babeerawo nga balawuna
era n'abazibe emisango babeera ku nguudo oli kasita akusanga n'amanya nti kati wuno bakuba teri n'omu ataasa kubanga ne poliisi teyinza kuwera mu buli kitundu kya ggwanga ukitegeeza wetambula neeva ku luno oluguudo neeweta awe batekyazzeewo bwewaddawo munnange kati byebyo omwami tayategerekeseko mannya ge tiyabadde nabimwogerako bwatyo weyasobodde okuba nga atemulwa mu bitundu byawe emengo kale nze segawa mulishiti.